Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ku nsonga ez'okuwasa nga gwe muvubuka andaba ampuliriza agoberera emisomo gya wano gula nnyo amatu g'otegeere ensonga eno omuwala oba omusajja omulenzi oba omuntu yenna ng'oli mufumbo oba ng'osuubira okubeera ng'owasa oba nga bakuwasa kyabbeeyi nnyo okugobereranga nnyo amateeka ga Allah kubanga Allah takusaba wabula akulagira oba akubuulira ekisinga okubeera ekirungi gy'oli Allah subhanahu wataala atakola nsobi atalyazaamaanya atayogera bulimba mu bigambo bye byonna buli lw'obigoberera gwafunamu buli lw'obyesamba gwafiirwa tubula Allah agamba nti law kanu yalamuun singa obadde omanyi singa wali okimanyi tewandipinze so Allah subhanahu wataala byali atunyonyolamu aya eyo sangibwa mu surat albaqara ng'anyonyola ku bantu abawasa kano kawulire yagamba atya Allah subhanahu wataala wala tankihu lmushirikaati hatta yu'min ولأمةٌ مؤمنةٌ خيرٌ من مشركةٍ ولو أعجبتكم ولا تن الله سبحانه وتعالى ما آيهو غسلنا بجمالهو يا جنباتيا ولا تنكحوا ولا تنكحوا يعني لم ألفوا يو أي كغانو كبيرانغو كولي شو يغالو كبيرانغو كولا الله يا جنباتيا ولا تنكحوا توسانغا ani mushirikati omukyalo oyo ng'akola bushiriko omukyalo oyo ng'agata ku Allah hatta okutuusa yumin ng'amaze kukkiriza akotukategedde walakin mu bugazi tujja kukitegeera bulungi biidhinillahi subhanahu wataala yagamba wala tankihu lmushirikaati hatta yumin tuwasanga omukyala tukkirizanga noosendasendebwa n'owasa omukyala nga simu yani omukyala ng'agata ku Allah mushirikaati ng'akola shirik Allah yagamba mu maaso nti kyabbeeyi nnyo oba kisingako nnyo okuwasa omukyala ng'abadde muddu oba n'ogenda n'okakasa nti wano waliwo abaddu n'okwata n'omugyayo omuddu oyo nga mukyala naye ng'omukyala oyo asinza Allah akkiriza Allah akimanyi nti Allah gyali era akakasa mu bigambo bye ne mu bikolwa bye nti Allah gyali era yekka gw'alina osinza yagamba nti kyabbeeyi bw'owasa oyo omukyala yasinga obulungi nnyo okusinga oli amugattako era Allah n'ayongerako n'agamba nti newaakubadde ng'oyo mushirik oyo omukyala oyo agattako Allah ng'alina sente ayina figa mulungi ayina ebitendo ebyo byobuli omwetunulira n'olina nga totebenkedde naye ng'agattako Allah Allah yagamba newaakubadde ng'akusanyusa atya